aneyunzeko ku Sunday eno nateera nkwaniriza nnyo. Webali gy'osobodde okola olunaku olwaleero olwa Sunday. Eyakedde mu ekereziya oba mu kanisa nawe nkulisaayo Mukama yeebazibwe. Program gy'otuseemu muntu w'abantu. Tugenda kweyongerayo n'ekitundu kyaffe ekyokuna n'omuyimbi Maureen Nantume. Twogera kuno nakuli tannatubuulira taata w'omwana yaani. I'm not going to be able to do it. Mwanange mwagala nnyo tosala kunyumyange liki ebibintu byebiki naye nga namufuna nga nkyali muto ebibye naye mwagala nnyo bwe ntyo kyenyinza okugamba naye taata we gyali era mulamu. Twakomekereza ku mulundi guli ng'otubuulira ovudde wa taata gwe basooka okulaga n'ettaka olitaddeko ku bijja. Ogende watatu w'okubiri. Bwe twali awo nga tuli ng'omanya waka nga bategeseewo wabaawo okulya biki twava eri ku kuyiwakawo naye ng'era tuli awantu we buli omu waalina okwebuuza bannaye nedda si wano siiti tewali wadde kyenfaanana ku bantu bali bakyotala nnyo tulya mmere y'abakyotala y'abandi ng'era nze mumutima mmanyi nti bannange yes baŋŋambye waffe naye siki siwaffe olwo ne witini ogenze naye nedda yali kusomero yayitaliwo kati ffe netumaliza netubasiibula nabo ne batusiibula netudde e Kampala naye buli omu twajja mu mmotoka ng'agamba nedda kube nali nabo. Kati otukwati otugende wataatu kati ebintu bya muzeeyi taata bino byewuunyisa. Gwali mukolo bankubira kuyimba ku mukolo ogwa muwala wa taata omukulu muganda wo kati kati muganda wange kati ne bankubira omukyala waliwo muwala wali awo amanya ge ng'erabidde myaka ena nga nina anku wange ayagala ojja oyimbeko ku mukolo gwa muwala we ne mbagamba by then nali nakatandika ndowooza okuyimba ku mikolo nali sirinnyo ne mbagamba nja kuyimbira emitwalo nkaaga ng'olina buyimba ki buno budaalingi darling ndiwo nga nsanyuse oh honey nsanyuse owo abantu bakayita daddy bye bye yako darling sweet mutima ezo ze nali nina naye ng'abantu bazaagala ku mikola nga ate nange bapiikinze banjagala. Kyogamba gwe okuva lwe wali wasisinkana maama wa Maureen wali tozeemu muwuliza? Saamuwuliza nako kubanga maama wa Maureen yagenda ali lubuto kubanga yasulanga wa jajjaawe oyo azaala maama we kati yali yamugamba nti omwana alifuna olubuto wano akola ki tabeerangawo kati bwafuna olubuto ebiseera ebyo naŋŋamba nti nafunye olubuto kati nga jjajja yakola ki yaŋŋamba afuna olubuto tabeerangawo era ebiseera ebyo jjajja we bwamanya n'akola ki n'amugoba kati ebiseera ebyo bwamugoba nga bumanyi ebyaffe by'ekivubuka
namuwa ndoza jali mitwale sato. Guwali okolachi midi mchebise? Nze bisele we nalindi musubuzi wa vyenyanja. Nansubula vyenyanja ndi mvubu kamuto. Guwali obisubula wa? Nambisubula kuwafe uwenza alivuwa baita obu kanaga. Na inga wali obu mwali raba kuita obu kanaga. Umwali ugu gutuwa subuli rangako vyenyanja. Chiri mitiana na inga echaruba chita obu kanaga mairo sato. Katine mama wa morinye bisele we aliaze mitiana? Yirawe ya veranga kuchare chichafi kuwenza alwa kwa ya veranga. Era kwetu sisinkanira waliwo jajja wa Maureen jajjawe bamuyitanga bamuyita Kalanzi mwami Kalanzi kati mwami Kalanzi yali muvubi ate nga omwana oyo abeera wa mama wa Kalanzi omuwala oyo kakati Kalanzi bwe yagenda nga okuvuba nga yali Kalanzi yali asula ku boys court okwo kati bwe yagenda nga okuvuba ate nga nzandikira ki mwanyina ennyumba nandikira ennyumba nandikira ennyumba mwasula kati bwe yagenda nga atenze n'ennyingira ennyumba ate kusisinkana mwanyina kwe kusisinkana mwanyina mama Maureen na mwanyina wa Kalanzi kati bwe yafuna olubuto nadduka bwe yafuna olubuto nadda musadde okunoonya kati nga ebyaffe ebyedde ebyekivubuka era saddamu kumanya nti yalagawa nti yalagawa naye nga Kalanzi oyo yennyini eyasula ngaawo kwegamba omwana yali amuyita oba kojjaawe naye ye yasulangawo yali akimanyiiko kubanga ne Kalanzi yavanga owaffe ku kyalo n'ajjawa e Kampala mu bannyina najja e Kampala kakati ekintu ekyo bwe kijja bwe kityo tewafaayo kubuuza mwami Kalanzi nti bannaye sinali sikyabirirowooza nakulowooza nga bw'omanyi ebyaffe ebyedde ebyekiro ebyekivubuka olwonga ofunye omukyalo omulala nga saalo olwonga ate ninamulala nga ninamulala sadda mukuvuza kyogamba ne mama Maureen bwe yafa tewamuwuliza samanya nakufa kwe kubanga byali tewali naayinza kulondoola kati luvannyuma bizuuka nga Maureen yazze kukola ki kuyimba waka kati ne mugamba ajja kuyimbira emitwalo nkaaga emitiana ne bangamba bagambye nkaaga tebagiweza ne mugamba omukyala sijja kusobola olwokuba nti nali nakatandika kati nkaaga sije nyimbira bannange wamma abatulaba mbadde mmanyinze ndaba weramulana nnyo ebiseera ebyo nali sebo nkozeeko emikolo nga nije gyabagagga bankubira nga ninnya wentyo kati nenkola ki ne mugamba omukyala n'angamba nti kojja wange tagenda kujja Kampala yagambye jangu emitiana ono ne sente ne mugamba sikisobola kulinnya mwaka kuva Kampala genda mitiana kunona deposit sigenda kujja kati omukyala n'agamba ale kamukubire omukyala omuwala sina mukyala nankubira n'angamba nti esente bazimpadde nzikuletere ne mugamba oke nazindetera omukolo ogwo twakolayo bantu babiri ne Irene bambuuza oli comfortable okola nani ne mbagamba ne Irene tujja kusobola okujja naye ne bamusasula ne tugenda fena naye we namaliriza okuyimba kuba nze nafulumya omugole bwe namaliriza okuyimba omwami oyo kuba nali sinnamuyita taata najja emmanju n'angamba nti okoze bulungi abantu abali taata okuyimuka kyewuunyisa naye yayimuka mu ntebe ye ey'obwataata najja n'angamba okoze bulungi abantu basiimye jangu nakwata mu nsawo kyokka yali yansasula dda nga yamalayo nampa emitwalo etaano nanga gino ngikongeddemu mugikozese ku mafuta nengamba ka Irene omwami anyongeddemu etaano zifene tuvuganemusanyuka nemuvaayo tewawulirako nabemulugunyawo baboogera nti bonafaanana nabe no nali nzize kukola tolinako nagwalaba akufaanana nze saabifaako nze nali nzize kukola bukozi nga nzize kuyimba ntambule ngende Maureen bwe yajja okuyimba kati Maureen bwe yajja okuyimba nagula abayimbi bali babiri Maureen ne Irene bwe bajja ku mukolo okuyimba kakati bwe bajja batuuka eka waliwo olusuku ne bayitira waggulu mu lusuku tebaagenda eno mu bantu ne bayita waggulu awo kozi kala jajja oyo Kalanzi anywa ku kiiku sigala kati yava eno mu tenti n'agenda ono mu lusuku akole ki anywe kasigala ati ne Maureen wakola ki waayitira kati bwayitirawo yamusanga asitami kati bwatunula bwati oli noono n'atunula namugamba nantume
oze kukola kiwano namugamba nti ajjajja nzize kuyimba nga nsanyusa okulaba kati abo ne babuuziganya kati mooli n'agenda mu nju nayayitira manju n'atula mu dining kati bono bwamala okunywa sigala n'agenda wabadde atudde mu tenti n'agamba waliwo abakyala oyo n'omukyala teewo gwe naggambye n'agamba nti muwala wawe sekiwuyaze yagenda okukola ki yagenda okuyimba naye ngaffe tetewali n'omwakimanyi nange nga sikimanyi naye nga ye akimanyi